Katikiro Charles Peter Mayiga nga awerekeddwa ku baminisita be atuuse mu masiro gwe Kasubi ku ssaawa 5 n'anirizibwa akulira omulimu gw'okuzimba amasiro gano Haji Kaddo Kibero era n'amulambuza w'omulimu we gutuuseemu. Akulira omulimu gw'okusaaka eddala Lumbuye Steven anyonyodde Katikkiro engeri omulimu gye gutambuziddwamu okutuuka we guli wabula n'amutegeeza nti okusobola okumaliriza ebisigadde beetaaga okubawo ebikola mu budde kw'ossa okutuukiriza abakozi bye beetaaga. Singa Mr. Jonathan obanga omuwadde mangu ebintu ebikozesebwa naye buli kimu ajja kikola mu bwangu. Katikkiro alambudde ennyumba ya Muzibwaza Lampanga n'abakozi ab'enjawulo okulaba emirimu gye bakola nabo bw'atyo n'abeebaza emirimu. Katikkiro mu kwogera kw'agumizza Obuganda n'ategeeza nti amanyi obwetaavu bwe balina eri okumaliriza ennyumba eno wabula nga bayita mu mitendera gy'ennono kyokka nga kati waliwo ekirabibwako olw'okubeera ng'ekitundu ekisooka kiri kumpi kumalirizibwamu. Wano ekifaananyi kirabika engeri y'omulyango guno bwe gunaafaanana, tebannaba kumaliriza, ebyokukola bikyaliwo naye ndowooza ekifaananyi kitandise okuvaayo. Katikkiro era ategeeza nti omulimu gwa Muzibwaza Lampanga gwetaagisa amaanyi mu kukola, bw'atyo n'asaba Obuganda obutaggwamu ssuubi. Omulimu guno gwa kikugu nnyo kuva eri ku wankaaki okudda wano, omuntu asobola okutegeera obukugu obwetaagisa mu kukola Muzibwaza Lampanga. Bulijjo tubaye tubagamba nti Muzibwaza Lampanga si nsiisira. Abazimba ensiisira bayinza okwanguyiriza, naye eno emisoso mingi n'obukugu obwetaagisa bw'amaanyi. Yeebazizaawo bonna abaddukanya omulimu ogwo era n'ategeeza nti kati essuubi ddene erirabibwako mu mulimu guno. Yalaba kwebaza Jonathan Nsubuga n'abalala bonna abali ku mulimu guno n'abakuuma ekibuga kino. Tewali kimalamu ssuubi ku mulimu nga bwe gufaanana era abadde agoberera ebyawa n'akiraba nti tutambula. N'olwekyo temweraliikirira, tetugwerabirangako wadde olunaku n'olumu. Ronald Kakoza yakusakidde gulire nno Crab Kede TV.